happening. Today is a special day. It is a Good Samaritan Day. We are here. You see, there are so many people right here. And Pastor Bugembe decided to give back to the community because, you know, COVID has been disturbing people. People do not have what to eat. So he has decided to give back to the community. People who are underprivileged, they do not know what to eat. What is really happening this side? So on a day like this, what a better way to celebrate your birthday. So join me as we take you around. Labena abantu abenja abasubira kubanga bajja celebrating a birthday. The pastor was Bugembe right here. Nansana. Now we're going to have so we are babies. Who's a woman to go miss your name for? Banange. Baganda Bagani Kono Jonge. Mwena Abasawano. Mwena Yum Kama Favors Way. Mwena Nedi was what I can think, Sasila. Nsava Mukama, Ulimwena Chaya Tato De. Kurom Somba. Mukama Katunda Mutise Umi Fukunya. Amazing Grace. So you're not favor our president. President is a good one, sing a castle of money to Bape. Yes, sir.
Yes, sir. Kathy. Wanje. Sacha mukama. My office. Yes, sir. President Legibon. Yes, sir. Penaba to the other woman, Emma. Sadiva is the governor, the chairman of Jalit. Kali, Vanessa McCarthy. It's whoever could have celebrated a birthday now. Royal Good Samaritan Day is my birthday. Everyone here by your to Zavana Wodayo, we come to go by each other. All over the world, we are helping people. Normally, you can have another country, never live. You can give a trial in me, or the world of a job, or us. Pastor, take it up with him to Mukate, Tom, Kuro, Omsei, Tasamula, Tambula, Pastor to Kuagan and Yes, and Rash to the Manino. Yam come up to Wanga, I say, Mabale Kumaga, I'm Sigazamukuano, when you need a texting ambulance, who could this area about Bambi Weber and Yamoku and Galozama and Pastor. Amanya netobos nze spice Diana iranga nzenna mukwaya todira gumune pasta ndoza ensonga lwachi tulibawa munnyo kitugate bitugata binji nnyo mtu wabantu ayagaliza adizeri abantu ate edira gumune ange ndi musanyifu nnyo mukama abantu 10 mu mbene ya covid ne mu manyi chimu chokacho kamwesike katunda yeka mara okwepera yonda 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 mwebali nnyo mwebali tachona banaye mtweyanze nge musumba tukwagaliza birthday nonji wamonange
musumba tuwebanza nyo kubanti osobolo kuba bagamba baganda bagamba nti memega baye kolachi egeja denegejanga naye nebaza mukama okubanti mwena mwena mukiriza musumba nokubanti muri wano nokutwaniza musumba bali kutwaniza banga bagamba nti mujenga mwena mwena muje ngabwe muri abazitoweredwa nange nakolachi atape tugana kumulira mukwe banange amanya ndobo zira mta Catherine kusasira abasinga mumanyi naye saba mbayimbire mwaka mbaka ndwe katuka gamba yesu mulonji mulonji yanyike biwundu Fresh kid Uganda. Kakati ngatumaliriza nebaza Katonda okubale nayimba oluyimba lwange olusooka mulujjukira bampitanga lya yero nenyimba bandibadde mufuusinza Katonda olumu ebintu bya Mukama nabyo biuzauza yo nevaayo Mukama njagala kumanya nengenda kani nkwagala katiko maweka kitawa kulindiri hali ayizo tula watula Mukama bangira kawalako kale katufena katuimirira abasobola oyimirira nange nsabe mwina abaana mwina abazukulu mbebaza okujja omulala asobola obitegeka abantu nebabizira kubanga okuva mbuto paka okutuusa leero sinza abadde agula ewo emmere Katonda yabadde akuliisa so ne nkwebaza nti kana akatondo kenfunye nkakuwe okakkirizo katwala Mukama akuwomukisa nebaza mwami Mukisa ne protocol department nebaza bensaba nabo ku social media ku Facebook ne ku YouTube nebaza aba memba ba worship house bino byonna mbasubiza nti sikuteeko wa dolata wabula abantu babadde babireeta bwenna abakutte ne muwaayo nebaza kiddawalime in a special way batuwadde emigaati mingi egy'obwereere mwebale nnyo abantu ab'enjawulo besijja kumenya manja naye Katonda abalaba kakati emmere egwawo naye omukisa tegukola ki gugwawo taata omukisa gwotusabidde tugututte mu linnya lya Yesu kale twalike emikono ayi Katonda nsabira bamaama bange batatange kubanga bo bansabidde n'abali eyo ebbali abataze wano leero Mukama abatalina kyakulya abatalina ssuubi obazzeemu essuubi mbasabira emmere gy'otutereera eggwaawo naye omukisa teguggwaawo mugende n'omukisa ogwo bw'oba olina abaana oba abazzukulu kwata ku lubuto lwo bwe bava kwata oba olina omwana oba omuzzukulu.